Ekisinga obukulu si ezo, tuleme kufuna ezo kaadi ziteetaagisayo. Waliwo omusambi wafunira kaadi ng'olaba teyandise, naye nga just ayagadde kukuuma buntu bulamu. So mbaagaliza buwanguzi, tujja kubaayo ffenna tusanyuke wamu nga tusitudde engalo yaffe. Ssaabasajja Kabaka. Eryange nze Lukwago Enderere, omutuukirivu asabira aboonoonyi. Bw'oba oli mwonoonyi, nze nja kukusabira. Ekirala, bane mbaagaliza buwanguzi. Emipiira ngirabye egiwerako egy'abenkima, abasajja abadde basinga mbeerayo, naye mbadde sirabikangako ettiimu. Naye nze kyembasaba kufuna buwanguzi. Ate nno kati okondabye wano n'olulala, kati tosobola kumpitako, kati ontegedde nange nkoze eki kikibaite obumu. Nze mbagaliza buwanguzi, tusinkane ku lwomukaaga. Fe tujja kugezako kukeera, tujja kugezako ya ssaawa 4, yaffe twatuuse dda, mujja tusangayo neera. Mbagaliza buwanguzi. Kyeyanziza ab'ekika ky'enkima kuwano gyaffe batugasse ku Mount ne Family Park asabira aboonoonyi ndaba tulina ekintu kitegedde lwaleero yalimu nayitawo ono naga nti bansonyiwe. Manager waffe ne coach, abazanyi mwenna, mbaniriza nnyo. Soka byonna, twebaza webaza Katonda okutubawa, kubanga twanoonya ttiimu y'ekika ezigira nti zigirina, naye okufuna abantu abavubuka nga mwe abato, ekyokusooka ekikulu ekimamwebaza mwekirya nkima. Buli muntu alina enjala enkima, tebali kuyita buyisi, olina obikolerera. Kino kyemukoze kati, muzanya omupiira, muzesa bajjajja mwe, bakadde bamwe abawa amannya agaki. Nomwebaza Katonda lwaki mwabeera bankima, kubanga ebika byonna bibadde betabye mu mipiira gino, naye waki ffe tuze ku nkomerero? Kubanga twalina omukisa, kubanga obuuza omupiira ogenda omanyi nti naawangula bajja kumpampula, naye mutubiri twatandika ku ttiimu yasooka ey'omutima. Bagende ku mpisa wano, kipa yakwata yakwata omuntu, naye agenda mukuba golo, tandikenda kunywa n'amukwata kuba penalty. Tukwangula twandibonyebonyere kwonabona nnyo, naye yakambuwala n'amukwata, red card. Tugenda kubuuka eke nga tulaba tugoba kipa mulungi nnyo, tumanyi nga tunayitawo, naye Mukama abadde naffe kituvudde. Olwekyo mbasaba okwebaza bannaffe. Okusooka genda wakwebaza abatukwatiddeko ennyo olwa ttiimu yaffe, kubanga sente zizijja mu bantu, zijja wano. Ate mukimanyi mwe, ng'ogyeko okuba n'amanya gammwe, omuzannyo gwa bwereere. Tumala bwa naffe tuwaddeyo training emere katukole nga temutatuwadde, naye bwe babadde mujja wano, manager afuba, mwafuba nina mwe nemutekayo ate obudde bamwe okukola ki, kuba nemuba ne sente ate mwegendaja mu kisaawe tezituyamba, naye mukoze byonna. Ffe tukoze ogwaffe, namwe mukoze ogwammwe. Kati awasigadde wewakalirwa kutwala ki ngabo. Nolwekyo tumaze emyaka 7 ebigikutte, buli mwaka tubaamu. Ate emyaka egyo 7 wenafuukidde minisita, nange munsaasire, jjajjange bukyampa bwami bwa minisita simulaganga ku ngabo. Nange bwemutawangula nange bantwala, kubanga mugemanyi ogamba nti agwe tokola ate ebbali, ate nange n'olukiiko lwange naye tuze ebbali ffenna. Nolwekyo mbasaba ekitwaza kika kyaffe kya nkima, tuzanye tugerewo obukutu ababe tukutuze nga tebagolo naye yagyetu kale gekikole mu kisaawe. Naye ekisinga obulungi, twagala okwebaza team manager ne coach. Muli bwe tufunye abazanyi baziba pro, tulesa abaana baffe abaagala okuzanya omupiira nabo wabwegi baveeyo babalabe. Era njagala bategeeze kuba mugenda okuzanya omupiira ogwo bajja balaba eri gwe balabye mu ttiimu, agenda muteeka mu ttiimu ya ggwanga nti eyavudde mu kika kya nkima namutwala. Kati mulenga abali eno ndi mwetabamu, naye ate wali gyemukolerera bajja balaba temutwale obuwanguzi obw'amaanyi. Olwekyo tubakolera future yammwe, naye mukwaki mwekuteekamu amaanyi, kubanga ku end mugenda okusasulwa obulungi. Oyinza okuba nti oyiseemu oga nti kika kyange kyekino kyandabisa ongenza ekindi, kati ndi ganyana gw'e Bulaaya. Mbawayo nange omuntu yazannya ttiimu bawaddeyo akasente kako mu dollars natukwata ssente. Kale nno mbasaba ebabagambye abasoose bonna nti empisa empira bwogufuna toguyita gugwo gweberako gwegyeko wabiri omulala nomala kolekiriza ttiimu ttiimu waaka olumaliriza nga goolo enywa mwena muserebuleeti ogundi yateebye takufye bwomu. Kale nno mugende n'ekyo mugenda okukola ki omupiira nze mmanyi nti Katonda ajja kuba naffe era singa tufuna engabo eno si kugifuna tugibere ate bagitwaleko ate omwaka ogunaddako ate tugikumire ddala kubanga tumala ogikwata ne tugidifendinga tetwagala gitujjako so tugirina temuba nga abaasena abawagira omupiira bano bali wano abamu balina emyaka 22 ginatuku ate bafune ekifo kya premier twagala ki abamanyi tumanye ebyaffe byakola ki ebyaliwo naye bali abantu baffe kino kiwetu ate mumanyi okusiima mukama wabawa kino temugaana ebikopo birala abasana bagamba nti kiri kyatulemye naye ate bebaza premier twagifunye ate emyaka 20 naye bagala kiri kyesigi kyebakubye naye gye basobola. Kale nno mu mupiira tujja kuwakana waliwo awakana wali kubeera kuwakanya sigaali tugenda okuwangula muve eno nga temumanyi naye mutugali nga mwaga nti tugenda kuwangula kubanga mugenda temugenda kuzanya mweka mweka mu kisaawe bajja bategeka naffe tutegeka nembasaba mumalirivu bannamawulire bano kuba tukoze bulungi nnyo nabo batukutte ensi etulabye tulanze ebirango ku leediyo bantu bayise naye nammwe temumanyi tubeerawo ffekka naye twagadde nnyo enkola gye mukozeemu omutalumba bantu baffe omutababuza genda mu bakulu twalina ttiimu eyasooka eyalingawo nga bwotonagenda wa mukulu omwana abakulu ba ttiimu eno mumaaso eyo nja babalaga mu maaso eyo mwana wakasimu kammeka bakuwa eno nze nja kudda ngula endala eyo naye tusaba Katonda ekole ki erabike otoboki w'abaana bano bakumi bulungi senga tubadde ki eyo kubanga waliwo abaatuyiwa kusaba emipiira ng'etuuse ne banoonya omuzannyi nga tebamulaba tubeereewo fe tujja kukeera ngono bwagambye munnange nga tubalindiridde kubanga tubeetaaga okunyumyako ku lutabaalo n'ebigambo ebyo Mukama bakuume bulungi obeerewo n'omu alwala tutabula tonywa mwenge tokomberera kano kamazaako nedda Mukama ajja kukuwagira kuwa omupiira wo gumala gwozannyako omala ayingira twagaza tiimu waka mubeere bulungi Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tweyanzizza nnyo. Tusaba era ku lw'abasambi bano bonna n'abamu abataliiwo kugenda kujja gye muli ng'akakiiko. Ekidda amazima abantu bali disciplined nnyo wano nnyo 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 ate ekitali nayo so ebyange byebyo tweyanzizza nnyo tweyanzire. Lwa Ssaabasajja Mengo nga tuzze kulaba abazannyi baffe kuba tuli ku final touches nga bwe mukiraba ettiimu yaffe ey'ekika ky'enkima yatuuka ku final naye tuzze okweteekateeka nga minisita w'emizannyo nzeko mu nkambi era nsanze abaana baffe bali bulungi. Era nga batugezezzaamu tukolamu bye tukoze ne bakolamu obulungi ebintu bazannyamu ne beetegeka bulungi. Nsuubira nti okusinziira ku kye ndabye wano nga bakola training eddiiro esembayo, ndi mumativu nti engabo tugenda kugitwala era nga nkubiriza bazzukulu ba Mugema yonna gye muli abatali ba Mugema kubanga bw'obeera w'enkima oyinza okuba wasa ow'enkima oyinza okuba nga ate kojjaawo wa nkima oyinza okuba jjajjaawo wa nkima kasita oba ng'olina akakwate konna ku nkima jangu Wankulukuku Muteesa 2 Memorial Stadium olabe omupiira ogwakati w'enkima bazzukulu ba Mugema bazzukulu ba Kakoboza olunaku lwa Lwomukaaga ssaawa zinagenda okuwera 9 ng'omupiira guggyiddwako eddiba. Kale tubagaba nti mbakubiriza bulijjo babadde mbategeeza nti mujje tubeereyo bangi. Obuwagizi bwammwe enduulu gye mugenda okukuba ne tubyetuusa ku buwanguzi. Era twebaza nnyo abazannyi baffe babadde ba mpisa nnungi. Ate ebyo ebimpeereza era ogenda kale yaddigana.